abatuuze tebaagala nankuba kutonya nga bagamba nti ebisaaniko biyinza okugenda mu muwala ebiyinza okuviirako okuzibikira ate amaze ne gabayingirira bw'obubako olubu olw'ekigere mu zooni eno tolimu akwennyamira olw'embeera embi gye balimu embeera eno okusinga eva mu ntumu ya kasasiro ali mu kkubo nga kino kiviiriddeko oluguudo okufunda ekiviiriddeko n'obubenje ku luguudo luno okweyongera abantu mu mayumba gaabwe kasasiro yabasukkako obungi yabasukkako obungi ne babeera nga tebakyasobola mulekayo ng'enkola gye balina okukola baalaba kunoonya nga balina okufuna awali ekibangirizi bajje bamusuulewo kubanga baali basobeddwa ng'abaana kasasiro batandise omuzanyisa ekyali kigendo leeta okuzibu ekyokulwa okuvaamu okulwala kolera ne bagamba akatunoonye we tumusuula kino bulwamu wonna tetumanyi bayinza okuteekamu nebo abaana bafiire obwere n'abatemera okukola zeeki olwo ekyabwatuse wali mu kasasiro babateesemu ki naye tetwategedde naye abantu batuse babuligende ezikola zeeki naye twerebedde tusaba gavumenti ababaka ba paalamenti KCC mulabe nga kasasiro naakola ki ava mu bantu abatuuze bo bategeeza nga bwe bakooye kasasiro mu kitundu kino ofene siteegi twagijjewo okuba siteegi yaffe era ebadde eya wano tewali atagimanya erya kasatu siteegi naye kasasiro awera tebamugjawo kuti n'akisidenti zibeerawo kuba kakati wuuyo ekuba alimazeewo oliraba liiryo kubanga oludi abantu wakyafu abantu bainawe bakora ali mukubo emotoka tizinawezita kuba kasasiro basaba KCCA okuvaayo okufuna ewantu webamuyiwa kubanga obulwadde bwa kolera bugenda kweyongera gamba embuto ewadde zituzimbye nga olwa kasasiro yajja tulwaliza abaana baffe abantu babeera wano abasawo tebalina emotoka zijja tulina kasasiro nga tuli awo omusasi waffe atuukidde mu kifo kino nga home clean asolooza kasasiro mu kitundu kino asabye KCCA okutandika enteekateeka esomesa abatuuze ekibi ekiri mu kumansa kasasiro bagende basensitizinga abantu tusobole okutetenkayana bo tugebeere nga tumutwala tufune amafuta kubanga kasasiro bwe twali tugitwala waafa kati bwe tugitwala wala ate n'ekirala osaako n'ejjaamu ate n'ekirala kiri very expensive okulaba nga tutwala kasasiro Brenda Namale yakusakidde eggulire lino Crab Kelly TV.